Kulwokubirirwa ssabbiiti eno, ababaka abatuula akakiiko ka Paalamenti ak'ebyensimbi baagasimbagana n'abakungu okuva mu Minisitule y'ebyensimbi n'ebyobulamu abeeperereza gavumenti okubawa olukusa okufunira musigansimbi obukadde bwa ddoola obukunikiriza mu 3.8 okuzimba eddwaliro ery'ekikungu. Kati bannakyewa aba Uganda Debt Network bagamba nti ebiwandiiko ebiraga embalirira bo bye bamanyi bigamba nti eddwaliro lino lyetaaga obukadde bwa ddoola 2.5. Wabula ekyabajja enviiri ku mutwe kwe kuwulira minisita omubeezi w'ebyensimbi ng'asaba obukadde bwa ddoola obukunikiriza 3.8. Gavumenti esaba miliyoni za ddoola 379 n'obutundu 71. Naye kati ebiwandiiko biraga nti pulojekiti yeetaaga ensimbi miliyoni za ddoola nga 2.5. Esente ate zigaziye ebitunda 5.2 kwezo pulojekiti zeyeetaaga. Bannakyewa era balaze emiwaatu egyakolebwa mu ndagaano eno egikontana n'amateeka agafuga enkolagana ya gavumenti n'ebitongole by'ebwannannyini ekimanyiddwa nga public private partnership. Nti gavumenti erina okuteekamu ensimbi n'empesa n'ateekamu naye kati w'otunuulira ekiriwo ku ground kiraga nti olwedde gavumenti eteekamu yokka etekyali PPP. Kakati twebuuza lwaki gavumenti eteeka ensimbi 10% okulaba ng'eteeka yeewolera omuntu kampani eteri ya gavumenti. Bano era bawadde gavumenti amagezi okuteeka ensimbi nga zino mu bitongole nga Mulago okutuuka ku mutindo ogwetaagisa mu kifo ky'okuzimba eddwaliro eppya. Eddwaliro lino erya International Hospital eRubobba. Ebintu ebimu byegenda okukola ebimu bikolebwa Mulago. Lwaki gavumenti teyongera nsimbi mu bitongole bya Cancer Institute ne Mulago ne Heart Institute okulaba nga at least tulabe nga biri bikola bulungi. Uganda y'emu ku nsi ezikyekulula mu byenfuna era ng'okubaka omutendera gwetuukako gw'ebyenkulaakulana eteekeddwa okwewola ensimbi okuva mu bitongole ebiwozi by'ensimbi n'amawanga g'ebweru. Wabula abalondoola ebbanja ly'erina bagamba nga Uganda tekomezza kwewola bintu bitazza magoba mangu eyolekedde olusozi Gambalagala okusasula amabanja g'erina. Kayonga Paul, NBS Amasengeje.